Kayihura agamye nti abasirikale bangi abaludde nga bakola wabula nga tebakuzibwangako okuva lwe batandika songa bakozi balungi. Abasirikale 67 beebakuziddwa okuva ku madaala ag'enjawulo ne baweebwa ebitiibwa ebirala. Mubakuziddwa mubaddemu n'eyayingira poliisi nga wa myaka 14 mwaka gwa 1999 ku ddaala lya Police Practitioner Counselor wabula nga kati akuziddwa n'atuusibwa ku ddaala lya Commissioner Anti-Corruption. Osobola okubeera mu poliisi emyaka gyonna gy'oyagala. Ekisooka olina okubeera ng'oli muwulize, olina okumanya bakamaabo. Ate ye amyuka omwogezi wa poliisi Judith Nabakooba ategeezezza nga kino kyatuuseeko bwe kiri eky'okusoomoozebwa eky'amaanyi era bw'atyo n'akubiriza abakyala bonna obuteenyooma. Ekintu ekikulu ekisinga okulaba nti tokugwamu maanyi omukyala wonna bwonna ddala mugendanga olina okulaba nti okola n'amaanyi mutamu. Amina Nabirye yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.